Oluvanyuma lwa Kenzo okwewangulira life contract eyokubeera ambasada wa tourism Uganda, abantu balandikiddwa okubuuza ate Zari mwamuteeka wa? Zari yalaga wa? Zari Hassan ono yalabikira nnyo mu bintu bya tulambula Uganda mu biseera ebyo ndaza last year yakyaka nnyo before COVID yono, yalabikira nnyo mu ebyo bintu nga balambula Uganda eno. Nebyo onomwaka gwatandikirawo anita Fabiola Zari Hassan yo kubali balondeddwa. Chiwanda minister avuddeyo n'akitangazaamuko n'agamba nti tebagobangako ku Zari Hassan. Era Zari Hassan akyali mukozi wa UTB Tourism Board, project ya tulambule Uganda wenebe komyewo buto on board nge commences again. Zari Hassan ajja kuba alabikako kubanga project ya jirimu takwati yakigusa n'agikomya makati ndoza nadduka n'agenda nebagamba nti tebamugobanga akyali mukozi waabwe newakubadde Anita Fabiola era omu ku baali bakola nabo still yetamwogeddeeko naye agambye nti Zari Hassan akyakola ne mwana mulenzi Eddie Kenzo era beba ambassadors ba tourism bombi ne Zari akyaliko wano mu ggwanga. Zari ono ekintu ky'okubeera ambassador wa zi kampani ez'enjawulo akigoberedde era bamuzinga bakimukwasa kampani ezisinga azifunyefunyemu ebyo ebintu bwe bityo ne brand ono yamukozesaakoko n'amwogezesaamuko okulabika nti amuteeka ku project ezo promoting Right Foundation na kubadete jawangala nyo chiwanvu. So na confirm za nagama ati achaliwo achaliwo dara elanga wachaliwo na moku promoting ebintu ebi kukwatagana ne gundi ebi ya tourism. So abadi webu za Zari Hassan achakola elaba gama ati yene Kenzo bajwa kwa chivuga mwebole nyongo kamutu kubili.